Hello my people, kansubire muli bulungi, kansubire olunaku lutambula bulungi. Olunaku olwaleero ninawo amawulire agatambula. Nemmwe abantu nga beekyayi, abantu ki ekibatuuseeko? Olowooza nsonga ki ereetedde abantu okwekyawa okwagala okwejja mu bulamu bw'ensi? Waliwo omukyala omunnakenya oba munnansi wa Kenya gwe bayita Dorothy Namayo. Omukyala ono wa myaka 43 abadde eri ebbunga akatawuni bakayita it is Kalungu Bunga mu Makindye division Bagaba parish. Omukyala ono bw'atyo yagudde ku baana be ku ssaawa 10 ez'okumakya nga bukya n'abasalaasala, era bw'atyo omwana w'emyaka 14 omukulu bamusanze afudde gwe bayita Khadija Daisy, ate ow'emyaka 7 oyo gwe bayita Hawa Dilana oba Dilana oyo naafudde bamutuusa ensambya. N'omukyala mwennyini bamusanzeeko ebisago, era we twogerera ali mu ddwaliro e Mulago, poliisi emukuumye. Abadde n'abaana 5 naye abadde asazewo asaleesale abaana be afe nabo. Era kigambibwa nti omukozi yeyawulidde emiranga gy'abaana ku ssaawa ezo, bw'atyo n'adduka okutuuka mu nnyumba n'asanga abaana nga babasazeesaze bavaamu omusaayi. Omuntu n'otuuka okusala abaana, kale gwe oba okooye ensi wette, kale ggwe banno lwaki oyagala obbalemya ensi? Olowooza mbu oba ovuddeyo tebasaakula? Abantu nga beekyaye. Si kyekyo kyokka nno, wabaddewo emmotoka ebadde wakaawe eya Toyota eyo naye agikumyeko omuliro, abasanzeewo akadomola akalimu petrol. Kitegeeza nti abadde agikumyeko omuliro bamale bette bwe basaanewo lumu. Laba bwasigaza ebisago n'abaana nga ali mu bulumi obungi ate bagenda mmusiba. Waliwo omwana w'emyaka 13, ow'omunaana, ow'ettaano, abo bonna bali awo bajjudde ebisago babatutte mu malwaliro. Just look at that. Lwaki oba osalawo okutta abaana? Lwaki tulina emitima eminywevu emigumu? Kiki twajjewo emitima egyo egikaluba egyaguma? Bannaaye, tweyongere okwesabira, tusabire abaana, tusabire abantu, tusabire eggwanga. Wano eno obubenje bungi, abantu bali mu kufa. Ate simanyi waliwo omuwala omukazi eyayiye ku bbaawe amazzi agookya. Eno bano bali mu kutta baana baabwe nabo bette. Mukama yeetaaga okuyingira mu nsonga zaffe, otherwise ebintu si birungi mu ggwanga, si birungi mu nsi.